Oli ku program embozi tebankadde katukenkuke ebyedda mwe muyite ebikadde mu katambi kano tugenda kwogera ku buzaali bwa Daudi Chwa ensonga lwaki yazaalibwa mu kisaakaate kya Katikkiro n'ensonga lwaki Mwanga yatuuka okusajjakula nga talina mwana Agusto wa lukumu runana chenda mukaga nga munana Dwali lwa mukaga era lwe lunaku Omulangira Daudi Chwa lwe yazaalibwa mu kisaakaate kya Sir Apollo Kaggwa Eyali Katikkiro wa kitaawe Kabaka Mwanga Emmengo Omwaka ogwaddako Daudi Chwa yalondebwa okufuuka Kabaka wa Buganda era okuyita mu mulembe gwe olunaku lwe yazaalibwako lwafuuka olw'essanyu okujaguza n'embaga ennene mu bwakabaka bw'e Buganda Okuzaalibwa kwe kwajjira mu kiseera ekigere kubanga kitaawe Mwanga obwakabaka bwali bumulemeredde. Jukira nti mu mwaka gwa 1888 Abangereza n'abamadiini baamukwakkula ku Nnamulondo era n'addukira ekiziba mu Tanzania. Chinana mwenda, Mwanga yatesa n'Abangereza era n'akomawo ku Nnamulondo ye. Kigambibwa nti bwe yali ekiziba, yali ategedde ku Mufalansa Napoleoni Abangereza gwe baali basibirako ku kizinga. Ekintu ekyo kyamuyisa bubi ng'alowooza nti oba oli awo naye entuuko y'emu gye yali agenda okusisinkana. Mwanga bwe yamala okudda, yasookera Lusaka ewa nnyina Namasuli baagala ayaze kubanga yali amaze akaseera ng'amusubwa okukamala. Eyo nno gye yasanga mwana muwala omuto ate nga mulungi kaalaala. Omuwala oyo yali ayitibwa Evalini Kulabako nga kitaawe yali ayitibwa Nantawasa ow'e Buddu. Mwanga yaganza Kulabako era tekuba kusoberwa mu birowoozo bye gwe yali alonze abeerere ddala n'Abagereka we. Ekiseera bwe kyayita Evalini yabeera olubuto era Mwanga n'asanyuka ebyensusso. Wadde yali asanyuse wabula yeeraliikirira nnyo nga yeebuuza gy'anaamukuumira okusobola okuzaala obulungi. Gambibwa nti Nabikande omuzaalisa wa Kabaka yafiiriza nnyo Mwanga abaana be ebiseera eby'emabega. Ate bwe yagezangako okubatwala mu bakungu be nga naye obafiirayo era y'ensonga lwaki yali mweraliikirivu mu kaddaako. Mwanga kye yava aweereza Evalini mu kisaakaate kya Katikkiro we Sir Apollo Kaggwa ng'alina essuubi nti eyo gy'anaazaalira obulungi. Katikkiro kye yava azimba ennyumba endala mu kisaakaate kye era Evalini Kulabako n'asula ng'omwo ebbanga lyonna. Ekiseera bwe kyatuuka mu Agusto wa 1896 nga 8 ekiro Evalini yasumulukuka bulungi era n'azaala omulangira omuto Daudi Chwa. Abaaliwo tebaamanya nti omuwero oyo mu mwaka ogwali gugenda okuddako ye yali agenda okufuuka Kabaka waabwe. Katikkiro amangu ago yatumira Kabaka nti Ssaabasajja omuzaana asumuluddwa Obuganda bufunye omulangira. Wabula Kabaka yali tannaba kutuuka okuva emuyomba mu Busiro, omukyala omuzungu omujjanjabi eyali amanyiddwa ennyo mu Buganda nga Kasalina Timpson oluvannyuma eyafuuka muka omusawo Albert Cook n'ajja mu kisaakaate kya Katikkiro. N'ajjanjaba omuzadde n'ayonja omwana era n'amwambaza engoye ez'ekizungu ez'abaana abawere. Mwanga bwe yatuuka baamutendera omwana nga bw'ali ekkula. Lwali lwaggulo n'aserengeta mu kisaakaate kya Katikkiro. Kigambibwa nti yamukubako eriiso limu lyokka n'asanyuka nnyo era n'ayogera ebigambo bino wammanga. Mulabe omuntu wammwe wuuyo temugenda kuddamu kufuna mulala nate. Tewali amanyi oba Mwanga yali amanyi nti omwaka ogwali gugenda okuddako yali waakuggibwa ku Nnamulondo oba nedda.
nkomya awo bannange, nkomawo na mboozi ndala, anti yo tebankadde. Kaya Abaganda twesiime tulina Katonda, olaba abajuliza Abaganda ba mupiira. Katika bako wa Buganda fuse makula, katika bako wa Buganda fuse kabona. Unyumiru ebya fayo, ebya wano, nebya unaira, ebya Buganda neba Ssekabaka ababula, abakulembeza wa Uganda abasoka, bichi bibakola, abafe, lwaki bamamulu wako, katino, otuse, subscribinga, ku YouTube channel ya fe, tuwejuka nye, Emboozi tebankadde.